Naye ng'enguzi kasita sikutta bantu oba enguzi weeri. Nange ssebo nali nnemeseddwako. Nze eby'Entebbe airport enguzi esusse tebinkwatako nze. Abantu bafa nzire ku airport. Mickey seems too funny. You're not funny anymore, brother. I respect you so much for your hard work, because si kyangu omuntu n'omusanga n'ojja n'otandika kumwogerako kintu kya busiru after all the hard work gy'obeera otaddemu okuzimba erinnya lyo ne brand yo. But sometimes, Mickey, not everything you need to comment. Okay? Ebintu ebimu bireke bigende. If you read your comment section and somebody comments anything you don't feel like talking about, don't just talk, but never display such kind of arrogance, such kind of impunity, such kind of rudeness, selfishness. Eh? Si abantu boogera ebintu ebibaluma, Mickey so arrogant nze temunyumiza ebintu tebinkwatako. Like, man, I would have used a very disrespectful word, but naye kati oli musajja, you deserve my respect, because ku app eno oliko wate nga weeyisa bulungi. Naye this time around, kino you got this one wrong. This is a national matter. See, it's not a political issue, no. It doesn't matter whether you're FDC or NRM or NUP, no. We are talking about travel. We are talking about flights. We are talking about future. We are talking about opportunities missed. So, ensonga nga zino bwe zijjanga, Mickey, sometimes when you feel like you want to distance yourself, sigalira ddala wala, bireke tobyogerako, okay? Than okujja totandike oyogere nga oba agamba obanga okudaala, you know? Tokudaaliranga abantu, Mickey. You know, you made it in life, bro. Abantu bangi baagala kubeera nga ggwe. Abantu abamu ebirooto byabwe bikomaawo wooli ate nga ggwe olaga okyaloota ekisingako. You know, omwana ali eri wansi mu ghetto asonda obusente bw'okugenda e Saudi okukola. Ye aloota kuba nga ggwe, ng'ate ggwe ate okyaloota kweyongerayo. You know, obeera mu nnyumba nnungi, osula okola live otudde mu bitebe ebirungi, bi screen ebirungi. You're living a good life, man. Yes, you worked hard for it, just know, not everybody is lucky. Sometimes when you're talking about some people, oba ng'oyogera ekintu ekikwata ku muntu oyo anyigirizibwa, show some respect or else koloti. Koloti, bro. With all due respect, nkakasa njogeza much respect. Abantu abasinga gye batandinsuubidde naye ate bwe nti bwe njogedde. Mickey, when you don't feel like commenting anything positive, sometimes it's better you close your mouth, brother. Thank you so much. Have a lovely day. Keep doing whatever you're doing. Kikolera neffe kino ekitugazisa. Kino kyetuliko essaawa eno kye kitugasa. Peace out. Please, zanya skit zo, no problem. Ate konogeza nonyanukula. Video ejjako jajjuwulira braza. Ekyo nkikubuulidde bino mbikugambe nga kyaliwo. Bitwale mu mutima mulungi. Akagato kaba kakutuuse kambale. Kononyanukula Mickey tujja kwatika. Nze sirina gwe ntya. Nze sirina gwe ntya. Wano njogedde in the most respectful way. In the most respectful way. If you cannot join us, stay away from us. Daudi teyalina kubeera munene okukuba Goliath. Daudi teyalina kujja na military tank okukuba Goliath. Gwe Mickey nkutadde sikuzzaako lugalo, nkumazeeko obudde bungi. Nali manyi you can so reasoning osingako awo naye omazeemu amaanyi obwongo olina bulowooza skit. Ge olowooza skit zammwe muzanye katemba ffe tujja nyumirwa nga Uganda eteredde. Ng'ensi eteredde twogera ebintu ebirimu amagezi tujja kunyumirwa. Naye for now koloti. Waliwo kino ekivubuka kye bayita Mickey seems to be stupid. Kivubuka gwe sirikira eyo mu comedy zo. Bino bintu si bya comedy, tuli ku bintu bya ddala. Kubanga totambulangako, toyina passport, tebakusabanga ku interpolator, toyina yellow book, tebakusabanga ku covid certificate, n'olwekyo sirikirya ddala. Zino ensonga si zaaki, zino ensonga zaffe abaali batambudde, kabaali buli muntu yaleese ku ssaawa Entebbe ne bamusaba enguzi, abamu ennyonyi ne zibaleka, be bategera obulumi bwe twogerako. Sirikira mu comedy zo, sigaleyo mu kupostinga enkoko zo zobba. Bino ebintu si bya comedy. Bino ebintu Uganda erimu abanene bangi, naye teri munene n'omu yavuddeyo tulwanirira. Okuleka Lugonvu ne Maama Fiina ne Fifi da Queen. N'olwekyo gwe Mickey seems to be stupid, n'abakufaananya emitwe, musigale mu comedy zammwe, bino bintu bya ddala. Follow yo giina tetugasizza. Mwalegera omutwe gukulinga empale ya Pretty Nicole gwe Mickey.